mungi wabantu yeye ku maulidi ekiyotera lakai nga maulidi eno bajjukira nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama saako okujjukiza abantu okulongoosa bye bakola nga ebirambikiddwa mu ddiini. Wano Haji Moses Kigongo wasinzidde n'ategeeza nga bwe kimwennyamiza okubanga abakkiriza bava ku byawandiikibwa nga wabula badda mu kwesonga munnwe saako obutaagaliza bannaabwe. Agambye nti abantu bangi balimba nga tebakyesigika kyayogeddeko ng'ekyakatyabaga akolekedde abakkiriza. Bwako wano kitu kikulu nnyo n'olwekyo bakadde baawe baganda baawe mwagale nnyo okusoma maulidi. Maulidi Uganda CLS maulidi maulidi zaabaawo dda nga ffe situnabadda kulowoolezebwako. Kigongo awadde ekyokulabirako eky'abantu abeesiganga abasiraamu ne balekawo eggaali zaabwe ne bazisanga ng'amaka ageesigwa tegakyasangika nga wabula bangi beemalidde ku bulimba. Naye wadde tokyagala ye Munyazi Mungu amaze okukimuwa ajja kubeera nakyo kati okaddiira bwereere bannange. Abo abakedde okubagamba ti mugendeyo timugende bamala biseera byabwe bya bwereere kukaddiira bwereere na kugwa ku bubenje bwa bwereere. Baseeka ababuulidde okubadde Sheikh Yusuf Kayongo ng'ono mutabani w'omugenzi Supreme Mufti, Sheikh Ruswabi, Sheikh Hamid Mutambala, bona bategeezezza ng'abantu bwe baava ku byabayigirizibwa ng'amaka mangi tegakyalina mpisa so nga baseeka bennyini baafuuka balimba saako obutaba bannaabwe ekitiibwa. Badde ekyokulabirako eky'abantu abagenda bavuma bannaabwe mu lwatu so nga si ye yali enjigiriza ya Nabbi Muhammad. Omanga ayogera kubikendeddemu bantu naye nga bikendeddemu lwakuba ku